ekisokera ddala lyetteeka erisooka. Wandika mu kiwandiiko ekirabiddwako drone zange. Yose tibahabara utabaisuwa ne familia ya banyazi basu uvila okuchusa musemateka we guanga. Nti okulonda omukulembeze we guanga kugenda kuvaawo. Ekitese kisoka, okulonda omukulembeze we guanga mu Uganda kigenda kujibwaawo. Ngechi gendo kule wachiriwa. Mwebaji ya woku londo mkulembeze beguwa. Kupapa chitege nenti. Teri mtu wa enare mwasubula kwe sebo kuwa president ba muwaka lulu. Ngabai semu constitution vini vyo kulona tugende tulonde tuwe simbi. Mwebaji chitege teri asubula funa kalulu. Ngana kalulu waka wede Museveni ya funa. Evi tundu avili munana kukulembeze bonda mugwanga lyo na. Chitege za ndewa mti taina wa ya wangu la Uganda. Chagula ya muwangu la ngane mwesti ya muwangu lila yo. Chiba tesisa chechiriwa. Bagambye mu bintu ebigenda soka kwe kuchusa constitution. Bajewo okulonda president. Bakuza mu parliament. Olokuba nti omukulembeze obeyita omukulembeze w'eggwanga Yoseph Tabasiba mutabani wa Karekezi yeteeka ku ntebe nga simulonde akimanyi nti alina kuyita mu parliament nga abikola ng'ebiri mu mateeka ne nga ate byakiyaaye mwagenda okuyita okugamba nti omukulembeze w'eggwanga addako agenda kuba alondebwa mba MP bennyini abali mu parliament. Nkiddamu omukulembeze w'eggwanga alina etteeka singa banaalireeta agenda kuba alondebwa mba MP abali mu ki abali mu parliament. Kyokka jjukira NRM yeyina mba parliament abaki abanji bagenda chikola batya bakimanyi nti mutabani waabwe omumpembe Muhoozi Kanyirugaba basooka ne basindika project bata Muhoozi project negano kola bagisindika mu public negana ne bagisindika maje negana ne bagisindika buli wamu project ne bagisindika negana chokanga ye mutugo bayinawo yekka gobagambo gobayinzo tekawo Muhoozi bagenda muyingiza batya mu kintu kino we tulaga wandika wano. Yose Tabasiba mutabani wa Karekezi olokuba nti aina abakiikirira majje mu parliament nga prison teyinaamu kifo ne police teyinaamu. What a shame. Bubanga all forces must be represented. That means prison yandibadde member parliament, police yandibadde member parliament n'ebitongole bine tebirinaamu. Kati yateekayo majje kubanga akimanyi mutabani we y'omu kuba amajje abanene mu ggwanga agenda kikola atya. Esawa yonna kino nga kimaze okuyita yandikyusa oba okujjayo omu ku basirikale abaamaanyi abali mu parliament n'amukyusa n'ateekayo Muhoozi Kanyirugaba oba bayinza okukola ekintu kyonna ekyetaagisa okujjayo MP omu w'amagye ne bamulipulesinga ne Muhoozi Kanyirugaba ne bamuyingiza mu parliament ng'agenda okukiikirira amagye. Do you copy? Kansubira nti muwandiika ebintu bino. Kino kiwandiiko kizzeero dooni yange kimpadde. Mukujayo omu kwa sirikale abali mu parliament bayingizo Muhoozi Kanyirugaba ajja kuba afuseme ba parliament akikirira amaji. Buyo bagenda kulonda kiba kitegeeza nti Muhoozi already afuse MP. Enale muyene nambe nene ono mumpembe automatically aba afuse chi aba afuse president. Na yecho nga tichidna bawo waliwo bwaira bayino kuchusa mugwanga mujukire Muhoozi simu na Uganda echo na ye chachi manyu. Kati chito bagenda chikula batya era mukowere elimu bajja kudira omumpembe Muhoozi bamfure chairman w'ekibiina kya NRM nga bakyusa obuwayiro obusinga obungi eyo naye ayinza okuyita yo naye nga kino ekyokumufuula MP ngolokuba nti bagenda kyusa okulonda kwa president bakujoba kuteeka mu parliament ono bayinza okujja MP omu w'amagye gwebafuula MP w'amagye automatically bajja mulonda nga agenda okukiikirira okudda mu bigere bya kitaawe. Mu nsonga endala bagenda kudira esawa zino okuyisa ekiteeso ekiraga nti omukulembeze n'okutandika olunaku lwa leero buli mukulembeze yenna okuva ku C3 okutuuka ku pulezidenti bagenda kuyisa ekisanja kya myaka 7. Gibadde emyaka 5 Oulanya agenda kuyisa ekisanja kya myaka 7. Whereby nti omumpembe Yoseph Tabasiba mutabani wa Karekezi olumbe lumbala embirizi ingini yayika Windows. Ekiddako teyeewulira bulungi era ne mukudda tayagala kwesimbawo bamafiira mugamba olina okudda kubanga botadda ekizibu kyaffe kiba tuzi bagenda tukwata batusibe. Mu kuyisa emyaka 7 gino Yoseph Tabasiba mutabani wa Karekezi bw'anaaba atuuseeyo kubanga naffe tetumuli bulungi twetaaga wini yaffe gye twakola mu kino ayinza ofuga kakaseera mpawe kaaga bw'anaaba atuuseeyo then agambe nti ndizayinza kukulembeze
automatically waliza ininga jukira nti vice president wa Uganda tebalonda mu vice president a vice president wa Uganda Museveni kenyini ya mweronde atali constitution nti wavako vice president yaddako speaker yabaino kutwala obuyinza obo katolo kuba speaker bwatwala obuyinza bachiwe banga tono nyoka koste mama jujuchusa automatically bagenda kulonda mu parliament muno omukulembeze olode baba asizeyo de koeri yawe lino obe pesa byawe eliya Muhoozi Kanyiruga bino bimbanyonyola mujja bitegero luvanyuma nga emazo kutuuka ngenze maso bwamarufuga kakasira katono nyo ayinza okulitayalinga bwanaba tuseyo kubanga mukubawo wandibawo ekibaluka ngemberengeza popcorn so no echo nga nchivudeko wabajyo kuletera omumpembe Muhoozi nga bayita mukulonda bambe wa parliament bubudde nga budduka olwokuba nti bayina enamba bajja kukozesa ekintu ekyo kyennyini etteeka eddala mu mateeka gagenda okujja mumuli etteeka lya land amendment bill muno bagenda okukyusa ettaka lyonna eriri mu Uganda okulijja ku ttaka nti buli muntu alina obwannannyini ku ttaka alidde mu mikono gy'abampembe abewannannyini gavumenti kitegeeza ebyapa byonna ebiri mu Uganda bigenda kuba bisaziddwamu ng'ettaka lya gavumenti gavumenti yaani be bali mu buyinza kino kigenda kukolebwa mu bunnambiro nnyo nga tebalina gwe buzizaako olw'ensonga nti bano bo enteekateeka yaabwe yakutwala ggwanga lyonna olw'enteekateeka wansi zengenda obasomera era mu system gye bagenda okukola buli muntu yenna alina ekyapa boli mawanga g'ebweru oba oli ludda wa mukimanye nti land amendment bill wejja egenda kubeera land grabbing bill so si amendment muno kino kyekigenda kusosola wa NUP wa NRM wa FDC wa JEMA wa DP wa UPC olw'ensonga nti bono oba toli mu kakundi kaabwe akababbi abajja okuwamba eggwanga naawe kyekimu kye bagenda okukola okutwalako ettaka buli kimba kikole ng'abakitemali kinago bakola ki gwe weebuuzizaako okumanya abasajja bano tebajoga okumanya abasajja bano tebajoga baweweeta mpisi kundi mbwe bayita ku ttaka mbitundu bya Buganda ne balabanga dente kuliko kiriko lwakiri abuuza nyiniri bwale mba okutegeera nyiniri lwakiri ajjamu siruwale n'alifukako bufusi okumulaga nti bali yeetaaga alesama akinzeewo nga maguja bwe zikola okutambula ku kkubo nga zimaakinga we ziyita okulaga nti bali agala bw'abuuza nyiniri yo nga talabako muntu yenna ayimiriza emmotoka lwakiri n'alifukako bufusi n'amanya nti wano wenfuseewo maakinze nti nonjadditwala gye bujjako y'ensonga lwaki nti luwero triangle gye balwanira entalo baleka basse buli kintu kyonna ekiriyo nibedize ettaka lino lyonna weewu yatajjadde kitu yo kyettaka balina miles and miles of land weebuuza baalijja ludda wa ng'ate mission yaabwe yakutwala ggwanga bwe bamala land grabbing mbagambe kino tekigenda kusosola wa DP we NRM we FDC wa UPC wa JEMA n'ebina ebirala bya CP tekigenda kusosola kigenda batwalira wamu nga nenda bugisimu fungize so boli wa NRM ng'oli eyo oseka gobolo za tebili mtuye na musanyufu ojja kutegeera kye bayita abantu abajja okuwamba eggwanga nga nenda bugisimu fungize ngenze maso munteekateeka yemu abasajja bano okumanya sibabbi balwadde bateekateeka okujjawo oluyimba lw'eggwanga okulukyusa wepo le bendewera yaffe ogikyusa n'amanya g'eggwanga ogakyusa sinakindi okukyusa erinnya ly'eggwanga Uganda nkiddamu gye bujjako katono temwekanga ng'oluyimba lw'eggwanga bendewera y'eggwanga erinnya ly'eggwanga likyusiddwa nga tebalina gwe beebuuzizaako mbu ekisinga obbanyiza kwe kuba nti oluyimba lw'eggwanga luno omuntu yali musajja muganda kibanyiiza ne kibanoguna ne bawulira nga kibatta era ne bakizuula nti era n'omuntu yadizayininga kala zino eza Uganda flag era ne yali muganda kibanoguna era ne kibatta ne bawulira nga n'obugere bwagala kubavaamu njala ne bagenda maaso nga n'erinnya Uganda lyennyini lyava mu kigambo Buganda bajjako bujja nnyo kutabba ne bateekako ju nakyo kibanyiiza okuwula nga betta gyobeera nti ensi baagibazaaliramu so nno akakawaayiro mukategeere bulungi bandikyusa oluyimba lw'eggwanga ate kino nakakibaga emirundi esatu bandikyusa bendewera y'eggwanga n'erinnya Uganda odikyusa nga nakyo nakibagamba dda nti abampembe balina enteekateeka ekyusa eggwanga erinnya lyalyo odifuula nvera lipabuliki waliwo enzikirira w'ogenda otegeera nti muliro situka era bagenda mu maaso ne bakugamba nti eggwanga Uganda era limanyiddwa nga Uganda lyandibanga ligenda okwolekera okusaanyizibwawo liveewo balikolemu kye tuyita East Africa eryabwe bonga bo gye baagala okukola muno mwe muli mutya tugenze mu maaso kuno kwe kuli eggwanga Uganda oligatta ku Burundi Rwanda baligatte ku ggwanga
Eri bagenda okutondawo eriri mu Kongo gye batutta amagye, wepone ekitundu ekirimu South Sudan.